Mbalamusiza abalabi baffe abawuliriza baffe ab'Amabirizi Herbal Product. Mbabuuzizaako nti mwebale gye mutussaako engalo. Eno ssawa yaffe ya bbaluwa era nga twagala okuyamba omukyala ono ebbaluwa nga bw'agiwandiise. Era nga omukyala ono tetugenda kulya nnyo obudde, tuli ku ssaawa ya bbaluwa. Then ebisigadde tujja byogera nga tutuuse owali okutuuka. Omukyala ono ye agamba awandiise bw'ati: nkulamusizaako ssenga, nkwebaza emirimu gy'otusizaako engalo era neebaza abo bonna abalabi abawuliriza ab'ebbaluwa ezo era abo abawa ku bantu abalala amagezi nti Mukama yeebale. Abasiraamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ssenga ndi mwana wa buwala era nga ekimpandisiza ebbaluwa eno nsaba abalabi abawuliriza bampe ku magezi era nga ndi mwana wa buwala mpeza emyaka egy'obukulu 27. Ssenga ekiseera kyatuuka nenfuna omwagalwa wange, omwami wange, ekyebbeeyi kyange era nga mwagala obulamu bwange bwonna. Naye nga ssenga omwami wange oba omwagalwa wange embeera teyali nnungi. Ssenga twatuuka ekiseera ne tutuula nga abaagalana ne tuteesa ne tugamba nti nsalewo nze ngende ku kyeyo nsobole okugenda okunoonya ekikumi tusobole okubeera obulungi. Ssenga twateesa era ekintu kyaffe kyayitamu bulungi. Omwami wange yakkiriza n'ankolera ku bintu byonna, yankolera ku paasipooti, n'ankolera ku medical, byonna ne bitambula bulungi era natambula ne ngenda ku kyeyo. Ssenga natuuka e Buwarabu ebintu byatambula bulungi, tewaaliwo mbeera mbi. Nawaayo obulamu bwange nkole nze n'omwami wange tubeere nga tuli bulungi. Nasindikanga ssente ze nkola ssenga era nga ngamba omwami wange kola ku byonna bye twakola, bye twateesa tukole tutambule tubeere bulungi. Ssenga essente zange ze nasooka okukola namugamba omwami wange nti nno ssenga agulemu akataka tusobole okufuna we tubeera. Naye nga ssenga nga sinagenda, omwami wange namulagako omuntu omu ku b'eŋŋanda zange era nga yali muto wange. Era nga bwe nagenda namugamba nti ono muto wange. Natambula ne ŋŋenda era nga muto wange gwe nkubirako amasimu nsobole omubuuza ku mwami wange ebintu bitambula bitya. Ssenga nakkiriza era nali mugumu nnyo nga nkimanyi nti omwami wange akkiriza byonna. Naye nga saamanya nti we nalaga omwami wange muto wange wasigalawo mu makkati gaabwe enkolagana gye ntaategeera. Ssenga nze saabimanya era natambula nagenda bwe ntyo. Ssenga ebintu byatambulanga bwe nkola ssente bwe muweereza era nga bwe njogeranga n'omwami wange ne mugamba mwami wange ebintu byaffe bitambula bulungi era nga ye anziramu n'amaanyi, n'anzizaamu amaanyi ne nziramu amaanyi n'enkola era nga siwulira bulumi bwonna okuggyako nga omwami wange ky'aŋŋamba. Ssenga natandika okubuuza muganda wange nga mukubirako amasimu ne mubuuza ebintu waka bitambula bitya. Ssenga muganda wange yamalamu amaanyi, yaŋŋamba ekigambo ati omusajja mwesonyiwe kubanga musajja mwenzi nnyo, tayisa sikaati, leero aleeta oli, luli abeera n'oli, omusajja mwenzi nnyo era mbadde nkusaba muganda wange ebyono omusajja byesonyiwe. Ssenga natuula nawuliriza ne ŋŋamba naye kansooke nkubireko ki omwami wange ndabe ye ayogera ki. Naye ng'engeri gye yali nti muto wange ng'era amanya by'ayogera bye bituufu era n'addamu ne nkubira omwami wange ne mubuuza, omwami wange yanziramu n'aŋŋamba oyo muto wo ankonjera ebigambo naye kitwateesa nze kye ndiko
nkwagala nnyo era tusobola kwagala mukyala yenna okuggyako gwe nalonda mu bakyala bonna kubanga abakyala bangi naye omutuufu abeera omu. Ssenga n'addamu amaanyi era naguma neŋŋamba kirabika oba muganda wange tanjagaliza ne mbyesonyiwa. Ssenga ffe twasigala tutambula era twasigala nga nkola. Ye bw'atyo omukyala we bw'agamba kubanga ye agamba nti ekyamugya muno n'agenda mu nsi endala kufuna akasente basobole okubeera ne famire ye kubanga balina omukwano naye nga enkolagana y'amaanyi naye nga akasente katini. Naye agamba nti bwe yagenda ebweru n'atandika okukola ate ne yeesiganya muganda we ebintu bye yamugamba nga ate nga bimujja ku mulamwa naye ye teyavaamu. Bw'atyo ebbaluwa eno bw'etambula era nga nsaba buli omu agiwulirize agirabe tusobole okuwa omukyala ono amagezi. Tweyongerayo mu maaso, ye omuwala agamba nti Ssenga nayongera okugamba muganda wange nga bwe mbeera eri gwe mbuuza ne mugamba muganda wange yanziramu n'aŋŋamba anti obutawuliriza bwo nakugamba omusajja mwesonyiwe muviireko ddala kubanga mwenzi yatandise n'okukwana obuwana obuto. Kyamalamu amaanyi Ssenga nenzikakkana ne mpolooza neŋŋamba naye nze nensigala nga nkola era nga bwe musindikira ssente asobole okukola ebyo bye twateesa. Ssenga omwami wange yakkiriza era nga byonna bw'angamba nti mbikola. Ssenga lwali lumu nebeerayo mukwano gwange nampeereza ku gundi ku WhatsApp n'aŋŋamba munnange lwaki muganda wo wamukkiriza abeere n'omwami wo? Nakitya nnyo Ssenga nattira ddala era neŋŋamba nentuula neŋŋamba kwe kuva ebigambo muganda wange by'aŋŋamba neesonyiwe omwami ono. N'addamu nenkubira omwami wange ne twogerezaganya ne mugamba ye n'agamba nti nakugamba sisobola kwagala mukyala mulala yenna okuggyako ggwe era gwe njagala era tonvangamu nange siri kuvaamu. Nasigala nga nkola Ssenga era nga nkola n'amaanyi. Ekiseera kyatuuka nabeererayo ddala nga bw'omanyi ebyekyeyo. Ebbanga lyange lyatuuka ekiseera Ssenga nensigala nga sikyamuwuliza nga ni bwe ngenda ku mukutu simufuna. Omwami ng'atandika mpola nga neesamba nembyesonyiwa neŋŋamba nti oba communication y'omwami wange ye takyali nnungi nembyesonyiwa nange nendekeraawo okubaweereza ssente. Ssenga ekyamala enviiri ku mutwe nga bampeereza vidiyo ng'omwami wange bakoze okwanjula ng'ayanjudde muganda wange era omukolo gwali gw'amaanyi nnyo, omukolo gwali mulungi nnyo naye Ssenga kyamalamu amaanyi. Ssenga naguma engeri gye nali nti nkyali ku kyeyo kubanga embeera yali nga bwe ngiteekamu ebintu ebyo nnyinza okoleramu ensobi. Naguma era ekiseera kyatuuka Ssenga nakomawo. Bwe nakomawo ewaka sirina gwe nagamba nti nkomawo era bwe natuukira ewaka omwami wange bwe natuuka yaŋŋamba tambula oveewo wano tewakyaliwo kikyo bino ebintu byange na mukyala wange. Naye ng'omukyala we gwandaga ye muganda wange era nga muto wange. Ssenga nasirika nentunula n'ekyokuddako ne kimbula. Bwe nagamba muganda wange yaŋŋamba nti nze byakulema otuukiriza nze nabituukiriza era nga byonna bitambula bulungi. Omwami omusanze mulamu annyirira kubanga gwe walaba nga takyasobola kubeera naawe n'omulekawo. Tuleke ffe otumanyi ebyokola tubikole bigende mu maaso kubanga ffe baatubuulirira. Ssenga nasirika nenkaaba amaziga ku ssente zimbonyabonyeza ntawaanye ntambudde nkoze seebaka nga njagala tubeere bulungi. Muganda wange n'amala n'atwala omwami wange. Ssenga ekimpandisiza ebbaluwa eno nga nsaba mumpe ku magezi nkole ntya.
Bw'atyo omuwala bw'atyo bw'agamba akola atya kubanga naye kimususeeko yatambula ogenda ku kyeyo ng'ayagala okubeera obulungi mukwano gwe gw'ayagala ennyo omwami we ng'ebaateesa ate muganda we n'amulyamu olukwe era asaba mwenna ababalaba abatuwuliriza ku Mabirizi Herbal Product mutukeeteko komenti zammwe mutuyambe omukyala ono akola atya muganda we amukolere ki omwami we amukolere ki kubanga ssente ze bali mu kweyagaliramu zonna z'oyo omukyala zabadde atuyanira ebweru ku kyeyo ng'ayagala famire ye ebeere bulungi era nga mwenna abagala okutuwa ku magezi muyite ku namba yaffe eri 0704737114 eri 0704737114 era nga koba oyita tuyambe tutya omukyalo ono tukole tutya omwakyalo ono era naye asobole okufuna ku ssanyu eryensi kubanga avudde ku kyeyo ng'asuubira birungi ate akomyewo ng'ate embeera yakyuka ng'ate yandibadde asanga ssente ze n'omwami ne bandimututte naye nga ebintu bye abisanzeewo naye nga omwami ye agamba tewali kikye era nga atambule agende bw'atyo omukyala bw'agamba kati tuyambe tukole tutya era nga nze mugamba omukyala ono asooke yeekwase Mukama kuba Mukama yasinga mu buli kimu eyamuyamba n'agenda ku kyeyo era asobola okumukubira ekkubo owatali kkubo n'afuna ekirala tokola nsobi mukwano gwange era nga ojja kuwuliriza abantu bonna kye bagamba osalewo kimu ogwaffe gwakuwa magezi gw'osobole okufuna ekikugasa era oyite otyamu eyo embeera abatwagala mutusange buli wamu tubeerawo kasita gwe n'oba nga okonnekitinga naffe tubeera Mabirizi Herbal Product buli kimu tusoma bbaluwa bw'oba nga naawe olina ekizibu bwe kityo bw'oba nga olina ebbaluwa gireete tugisome abantu basobole okuwa ku magezi temutya buli kimu kiggwawo komenti zammwe tuzirinze tusangibwa ku Majestic Plaza level number 2 number 14 era nga kwe tuli kwena tubaagaliza ebirungi musigale nga mutulaba musigale nga mutuwuliriza byonna bye tusaba tubalinze byonna tulinze komenti zammwe muyite ku 0704 73 71 14 tujja kubanga tubalinze